Emmotoka ya buyonjo namba UAK 39 nga ya George Wasso omutuuze w'e Mulago mu Nsoba, ababbi bagijja emmaka ge ne bagenda bagibbiremu ente gye bapakidde mu mmotoka ogw'emabega. Bagivuze ne bagitwala, kyokka bwe batuuse ku ttaawo y'e Kawala ku luguudo lwa Northern Bypass ne bagibasuuza olwo ababbi ne badduka. Ow'ebyokwerinda Kizito Gonzaga, ensonga eno ajogerako bw'ati. Tuzizza emmotoka eno ababbi nga mulimu n'ente ku ssaawa 11. Baagala nannyini nte nalimu mmotoka mugye poliisi y'e Kawala tusobole okulaba nti tulongoosa ensonga eyo. Abasirikale nga bayambibwako abantu ba bulijjo batuuyanye okujja ente eno mu mmotoka. Indi oluvannyuma abasirikale bagisise ne bagitwala ku poliisi y'e Kawala ng'ekizibiti n'emmotoka yaakwo. Ente yonoonye mu mito gy'emmotoka era Wasso naye mu kiseera kino w'atuukidde n'ategeeza nga bwe yaloopye omusango ku poliisi. Aneti Nalugwa yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Thank you.